Mwana abatulaba uli live ku Power One Extra Extra ne Brandi Kista. Leero tukoledde mu the spotlight ye program. Pozzi wala abakyala bano babiri. Ebintu byabwe byatandika ng'ebyokusaaga. Tetulowooza bintu byakusaaga just byakwesudyamu. Nga bw'obimanyi, tetulowooza aba just ng'abakazi bwe beesojjasojja, tetulowooza nti oba bya just bujasti. Naye twagenze olaba nga empalana yaabwe egenze ekuze. Balina biifu gy'otannategeera ate nga biifu eri serious. Oba biifu eno enaggwawo etya tetumanyi wabula Mukama Katonda yakola ki amanyi. Naye biifu eno etandika etya? Cindy ne Shiba benjogerako. Cindy olwatuuka ng'agenda agamba nti music twetaaga abayimbi abaddala. Tetwetaaga abantu beefuula bayimbi. N'osanga omuyimbi nga tasobola kuwandiika luyimba, tasobola kukuba kivuga, tasobola kuba live music. Cindy n'agamba mutuufu tukoyeza eddabi mu music industry. Zezitse music industry yaffe. Era nga bw'obimanyi bweyoga ekigambo ddami, ffe ng'abafaaniza ababeera sayidi eno tutandika okunoonya naye baani baddami baagezaako kukola ki, baagezaako okusojjasojja. Ani ddami? Ne tutunuulira ndi gamba naye mutuufu ddami bayinza okuba abayimbi baswangiza avenue. Bavinka, bashiba. Teyakoma awo n'akuba oluyimba, bakopi kaadi. Omanyi waliwo abantu abamanyi ebintu bya kompyuta, waliwo ekyo kye bayita kope and paste oba cut and paste okitegeera kati kope kati kibeera nti waliwo abantu omuntu nga bw'oyinza osangawo omuntu nga talina kyamanyi oba ng'abantu abakoppereza ennyo n'ojja n'okoppa nga bw'okoppa ekintu n'okijja wano n'omala n'okiteeka wano nga kye lyategeeza nti abayimbi abamu jasi bamuleetera buleetezi luyimba awo ne bagenda wa producer n'alikoodinga naye nga tasobola kwewandiikira ne live music tamusobola. Mukugiragira nnyo ne tukisuza nti target yo naye yali etunuulidde Shiba. Mushaya yali etunuulidde Shiba. Era ebiseera ebyo Cindy teyakoma awo n'ajja n'agamba njagala bato. Njagala bato ne Shiba. Eba mugamba mbu Shiba wa mutawaana nnyo wa kabiri nnyo muziki. Njagala mutuwe bato. Mbatolinge nayo mu music stage emu one on one. Nga bujukira zi battle of champions ebiseera ebyo. Bobi Wine, Bebe Kuru, ne Good Life. Kati ne Cindy yagisaba nga yalala agikube Shiba. Wabula ebiseera ebyo nzijukira obulungi Shiba kuyimba live band oba live stage tebyamubeereranga byangu kubanza nali ngenzeko ku kivulu kye ekimu naye ndabanga okitegeera nga Cindy bw'amukwatako agenda mutwala nga kaguddeyo. Munaye nga bw'obimanyi omukyala bw'asaba bato gundi management ye ng'etandika okwebuzaabuza okitegeera management ng'etandika okwebuzaabuza bw'asaba bato nga beebuzaabuza ba Jeff Kiwa nga beebuzaabuza ba Alan Kiwa nga beebuzaabuza ayagala bato nga beebuzaabuza nga bavaayo bagamba nti oyo muyimbi Cindy just alaika yakola ki yagwa era anoonya akambaka ayagala alinyire ku muyimbi waabwe aliko kuba Shiba ali alina hiti obanga mmeka okitegeera bagamba mbu alaika plan gyaliko ayagala eiza alinyire ku muyimbi waabwe naye ng'agamazima gaali nti yali asobola okusuula bulandi eyo era aba timu nosiripu mu bakukkiriza Cindy n'abatolinga ne Shiba yali agenda mukuba goolo 15-0 kuba Cindy wano mukuba live band n'abasajja abafukamiza ekyo ky'obuli mwakimanyi era abamukwatako by then yali agenda mukuba goolo 15-0 era eyo bulandi okuddamu okuzuukuka okuddamu okunyonyola abantu nti bannange kyali kigenda kubeera kizibu naye baagezi wala ne bakikola ki ne bakyepena kati nga bw'obimanyi Cindy okukakasa n'ategeka ne concert abamu ne balowooza nti just bino abadde abikola ng'anoonya amawulire apromoting ekivvulu kye era ekivvulu ekyo mukijjukira yali bumpate concert yali cricket over Lugogo awo era abantu bangi baagambanga wa tasobola kuba Lugogo talina ba promoter talina ba sponsors tayi Lugogo tagisobola olaba erima abayimbi abalala olaba abamu bagiteeka ku 13 nga kibatuddemu
Cindy yajja nakakasa lugugu najikuba najiteka kutaka era ne sawo nabayimbi abakazi buna bagitira ddala teri muyimbi abadde tagitira mpozi waliwo abage waliwo agenda okugendayo naye katulinde tukole kitulabe naye Cindy already yakiyitako yakikola ki kati ne tulowooza nti empala naye akola ki just olinga wagamba mbu yali abaali bamanya agenda ajasa biranaye byakola ayagala kugira ku promoting akivulu kye kivulu kyaggwa nayoola nakikuba nga wagenda abeerawo incident endala. Cindy juki abali bamulonda kuwa president wa bwa yali vice president wa uma after president wa mulekera na taking over office nafuka president wa uma kwafuka president wa uma kati akasera akatuuse nga ka kudamu kulonda mukulembeze mulala King Saha najja nakola ki najja namwesimbako kati bwe yamwesimbyeko ngabo manyi bano artists abasinga aba bitumanya abamanyi ni babanga balagambu basaidinga ne King Saha mbamu abayimbi era basaidinze ne King Saha shiba yini yakoze eki yabaddewo nega bantu abantu abunga bebuza shiba gulyongono bwabeereno nabeereno shiba bwabeereno Cindy abeera saidi eri shiba teyakomyawo nga bamanya abamawuli nga bamunoonyereza nga bagenda bamugwako nga bamubuuza lwaki oyagala King Saha abeere president waki wa uma era ensonga zeze yawa yagamba nti tasobola tebalina ngeri gye bayinza kwesemberezaamu muyimbi oba presidenti kulonda kumukulembeze yenayena eyeewala abayimbi agamba nti ye asinga okumanya agamba nti ye amanyi buli kimu era agamba nti ye w'amaanyi tolina ngeri gye mulonda ki gye mulonda mukulembeze nga abalala nga abayimbi tebasobola mu access nga oba mutuukirira okitegeera nekibeera nti ng'ategeeza nti King Saha ye ali accessible okitegeera gosobola omutuukirira mwangu ali close ku bombo osobola omubuulira ebizibu ngaagamba Cindy tasobola mukola ki musemberera munaye namala n'abuuza n'okubuuza ti first yabuuza nti mbadde sikimanyi oyo Cindy naye yeesimbawo nga mbadde sikimanyi nti ye pulezidenti w'abayimbi nze nga mbadde sibimanyi obungi Cindy ye nga bamanyi abamawulire tebava eno nga baddamu baddukira eri mu kuddukira eri baba balina okubuuza n'oli baguze eno neeri okitegeera bwebabuuza Cindy ng'agamba nze oyo oba abadde tamanyi nti nze neesimbyewo oba abadde tamanyi nti nze president w'abayimbi kasita kikoze ki kasita kitegedde nekibeera nti beef ekyakola ki ebala ekyagenda mu maaso tebyakomyawo of recent nga minister of education and sports ng'egenda ebaninga abayimbi okuddamu okuyimbira mu okuyimba masomero nga bola abaana bakola zi parties zaabwe ez'okusomero ne bapangisa omuyimbi n'agenda n'ayimba ng'ensonga gyewanga gamba nti dress code y'abayimbi abayimbi bambala bubi okitegeera abayimbi bambala bubi era bwe yakyogera bwatyo nga ba odalinze ne ba headmasters abaki ba principals b'amasomero n'abalala bonna bekikwatako obutaddamukkiriza muyimbi ye nayina kuddamu kujja kukomawo n'ayimba mu masomero Shiba mu bwangu obw'ekitalo n'ayambalirawo abafulumya ekiki abafulumya statement eyo ab'ekitongole ekyebyenjigiriza n'agamba nti nze Shiba sivunanyizibwa ku mpisa z'abaana baana bammwe wabula omuzadde yavunanyizibwa ku mwana we omuzadde yabeera role model w'omwana we that means it is infe bwe nzijanyambadde bwenti omwana n'ankuppa gwoyina omubuulirira sinze ginotereza empisa z'omwana omwana we aba mwononefu abeera mwononefu daliminis gwomuzadde nze sivunanyizibwa nze ate okugunjula mwana we bakutereza mwana wo nemufuula ow'empisa nga gwomuzadde tokoze eki tokifuddeeko okitegeera kati bwebatuukirira pulezidenti wa uma Cindy n'agamba n'alaga nti brem yaviiriddeko ndoza abayimbi ogoba amasomero akuba nti okwambala obubi nga omuyimbi asinga okwambala obubi yabadde Shiba kubanga asinga okubeera mu maki era video clips esinga muzze mu mulaa n'ebifaananyi nga apafoominga nga bagamba mbu ayambala bimbi enyambala teyina kukola ki teyina kubeera nga enamba y'omumabaala teyina kubeera nga teri enyambala y'omu masomero sitegeera oba amasomero baagala omuyimbi agende nga ayambadde gomesi oba agende nga ayambadde atya kati Cindy ye n'abanga agamba mbu nze enyambala
bade bagamba nange nkunama naye nyama nyambala gye nyambala mu nyambala ngenda nkuyimbira abantu abakulu nga mu maclubs kubivuru mabala nesobola jambala nengula chi nengenda mbasomero nga wamanye era nekimala nekide wa ewani wa shiba shiba na agamba nti nze mwabamburemi nga nti nze nyambala bubisi maibichi mwali ruda wanga ngali mu mbere mbi nga mbona abona nga sula kuspiti nga sula machachi nga ndiye bikomando nga neiya bichi bichi mwali ruda wa mwabogera bichi nebaberanga side ne side bekola chi beka nyugiro muliranga wa majira wa chazeno sindi na agama mfeto tunyumize yombera ayo yombera ayo boba wajita yali mbera ayo tufeto jitu kuba nete mujia kola chi temujia kwa ambala bubi nechibela anji bifu ya wabachara si ya kugwa kati era bifu ya ndozo kugwa inakubela ndoza tuweta agamu ka music battle tuweta agamu music battle neche manyo burunje saa weno huu bu abaze bala bakushiba nga performing nga kubala hivu saa weno ndoza huli ya sobola sindi kubati fasi mli bifu zileza sokeza sima hivya dami bichevi yali tasobola mwanu kulanga tamuda na mwa denechi gamu denechi mnekati ya amwanu kula dadi mnini za mweu ya ya wabila nga liyo promoter so tekira bate yofiwe tulifu tujia kubeira yo tujia gira ba that means ibe sobola katibe ulio mziki bakula ki amuri ya katika laika amusobola ina wala beku yushiba ina kuzinu performance ya chite reza nela hivu achukuba ina sobola ani ayuwa mjuki na bate gojitege kemala neko la chikaka nyomu ne yesu la ulimutu ya na giagwa ina mjuki na bebe kuru ne good life uwea kubeku babato ulimutu ya manya levo yene wakula ki ne wagwa so ba promoter mutuletere bato bato ya sindi ne shiba tukyajetaga kuba yelaika ejoka kanya embiranye za weziriwo tetujaga ndi embiranye za music wala embiranye weziri tuetaga yoka music bato mubadde live ku Power One Extra mu program ne spotlight ne Brian Kista